oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okussa mu nkola amateeka g'ebyokulonda agayisibwa ku lwokusatu omuli abeesimbyewo kuba pulezidenti okubasiza obukadde 12 ez'okuvuga kuba pulezidenti obutawa abeesimbyewo ssente n'emmotoka nga batalaga eggwanga n'obutawewo obukumi abakulembeze b'omukago ogwa TDA bategeeza nga amateeka gano bwe gaakoleddwa okunyigiriza abantu abaavu obuteesimbwa ku bifo ebyobukulembeze bw'eggwanga naye okudde ate mu palamenti n'okyusa ekyo kyaliwo nga tewakiteeka mu gazeeti naye ebintu bubeteeka mu gazeeti amateeka kitegeeza teteeka ero ki ekifuukidde ddala tteeka naye kati bwe muddayo ate muga nti tubikyusizza kati mugendemu abasasula ssente bwezi kati muleete ezisingawo buba bubbi bana basangirwa ku kitebe kyabwe enaggulu bategeeza nti kisigaliddeko kugenda mu kkooti okuwakanya amateeka gonna agayisiddwa ali okulaba nti ebintu ebyo byebakola tebigenda mu maaso kubanga ebyo biba bifissa bifiiriza abannansi abantu abaagala okulonda obulungi bano okulyakulya oduvuga gavumenti mu palamenti wafula ogudu pulezidenti jeni wa CP John Ken Lujams nti wa FDC wasabirirwa naawe labategeeza nti bino byonna bikolebwa okulemesa gavumenti eriko mbuyinza biragira ddala nti waliwo oba nakiyisa ntya okutya kyokka bategeeza nti ekyokwongeza ssente kigenda kubajja kulamu okulaba nga bajja gavumenti mu buyinza n'eddembe ly'abantu obutalinyirirwa ebyonna byonna tugenda kuteekayo ettiimu y'abalooya bagende singa tusobola kutwala ku gavumenti mu kkooti singa kinaasoboka n'okusaba nti ebyokulonda bwe biyimirizwe okuloka tukole etteeka libeere rungi bwetategere ebigenda mu maaso bongeddeku nti baakuddamu okutuula ndala ku nsonga y'okulaba nga basimbawo abantu mu lukifo ekirimu okuvuganya mu ggwanga wadde nga ku bukulembeze bw'eggwanga balina abantu babiri mu protoko twakkiriziganya nti bwetunabanga tulina both candidates tujja kuba nga tukozesa structures zetulina twakkaanya nti leero situwagala kifo kyonna kubeerawo nga tekirimu candidate opposition okuva ku LC1 mpaka kuba president ku nsonga y'okwongezayo okuwandisa kuba pulezidenti bagambye nti kyakubayambako okusigala nga bakyateesa balooba batuuka okukkaanya electoral commission ekyusa programs nga tuteeka okutuula nga TDA tuzikubaganyeko ebirowoozo ebyo ebiriddewo nga haji nasa ategesebagala zizza emikono egimukkiriza okwesimba okuba pulezidenti kakiiko ebyokulonda oluvannyuma lw'okulemesebwa enfunda ezaasooka kino kyava kuba ekibiina kye ekya liberal democratic transparency okukiziganya na people's movement party ekya Dr. Bedi Bwanika ono ategeeza nti anoonyesa emikono okuva mu liisi 75 eza uganda era nga akuganya ku lulwe olw'okulemesebwa nti bino bijokola ebbanga ddene ate nga balina framework time framework nebagamba nti nga tonnaba kumaliriza biri jangu ojjenga independence naye abantu bakawala bonna bajja kujja mu libro kyokka alaze olw'okusomooza olw'ebitundu byatuusemu olw'abantu okwagala ennyo ssente nga bamuteerako emikono Setimba Joseph Navuga Peace ne Buyondo William bebakusakidde Green ku lwa Bukedde TV yeah, please.